Shiba Kalungi ku Serena Hotel, tuli Bulala family ba Jose Chakala ku Theatre La Bonita ne Tipo Lugogo Cricket Oval. Ebivulu byabaddeyo olunaku olw'eggulo. Ani yafunye abantu abangi, ani yafunye abantu abatono, abantu kyabatasobodde kubeera nga batandinga up. Enda kugamba nti bonna basobodde okubeera nga bafuna abantu baabwe. Ekyo kijjukiranga Kinesalongo Siraji asobola okufuna abantu be Lugogo Cricket Oval. So Shiba Kalungi yeza agenza okubeera ssaawa zabadde mu 10 awo. Ng'olwedde abaana batandise okubeera nga basilayinga okuyingira Serena Hotel. Era nga yasobodde okubeera nga aderivalinga ku ekyo kyabaddiise the return of the king, the queen. So yabadde aclaiminga entebe y'embu yakomyewo ku Namulondo ye. Era nga ddala kituufu Shiba oyinza ogamba tazaalanga ku by the way. Nze natunula ebbeere lya Shiba. Sorry, badde ngenze tofudde. Badde ngenze. Mujjukira bwe bagenda ku parliament kadress ke yali ayambadde. Shiba Kalungi obwana teyamuyonsa yayonsa. Oba nda formula empya yafunye yasobola okubeera nga ayisizaamu abalala byatanabagamba. Naye nga Shiba Kalungi yasigadde akyali mu shape naye nga yasobodde okwambala costumes twali tusuubira nti zagenda okwambala abantu n'abakuba omuziki. Ngenda kulaga bulungi nnyo highlights. Kyekimu kulage ne highlights ezabaddewo abatuli Bulala family nga ebyagenze maaso. Then oluvannyuma kulage n'ebyabaddewo owa Tipo wali eri Lugogo. Kyonna okola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere. Still wano ku SMX Media nkujjukize nti twamanya banafu abalege shots omuyimbi gwe yagala okukwatira oluyimba lwo music video yo, gwe yagala okukwatira visualizer, gwe yagala recording oluyimba mu studio. On top of that, nga bazi promoting ku TV stations ez'enjawulo. Bakuddeko okubiziko enamba y'essimu gy'olaba wansi awo ebisigadde obibalekere.
na kumubadde ki shine I'll be holding you, I'll be with you. Things are all over my city. Oh, my city. You went on now. Mvaku Cricket Oval, wetuwogerera. Tipolo live in concert baganda bange. Simanya ni yatungidde Tipolo kyambalo. Simanya ni yamugambye nti ye decision gy'olina okukola. Simanya ni yamugambye nti yengato ya Sebago gy'olina okwambala. But the guy was smart. Mbadde ne Eddie Kenzo n'agamba ati we tuba tumwogera kutekako ekigambo Mr. President. Mbadde ne Mr. President Eddie Kenzo n'agamba Tipolo knows how to sing. Agambye what? Mr. President, Tipolo knows how to sing. Ng'olwo Cricket Oval tugikubye ebooze. Abantu bazirise wakati awo. Teka waga ambulance ekyama oli yogenda gawuli. Abantu bazirise wakati awo. Nenga mwaye kibazirisa. Tipolo kunabagala kumulabako. Tipolo oli muyimbi. Kasajja gwe in fact awabadde watuntu watumala. Twetaaga wantu nga Nambole. You've shown us, you've proven us. Kasajja gwe oyimba. Tujuza wantu nga nabo tubaina batundira chapati. Gemanyi g'omunyankole. I told you. I told you. Bamwita Tipolo. Ejatuka dada. Hey. Dada. Hey. Enompia. Enompia. Zorule lusiru. Tela rujibwa yangu wewe la kajibwa. Tisa rujibwa. Yola masino. Kale tata. Ejatuka. Toka olokuma. Chikulewa. Dada. Eva, tata. Tela unaweza mloga ya mlembe. Haliao neleyo. Kizeyo. Emotoka. Kizeyo. Tata. Elodeyo. Wakulenda wamalo lige ambaye chizibu. Yojiza kizeyo. Bana. Nakuleyo katwala kujogera bigambo. Nenda na sente nyingi nnyo. Hao limsanya mukaka. Bebe nyibali yao.